gakoma n'amazige wangere kagakome bali wabakiriza ti Yesu akole byekisa imuse mikono gyomuwe ekitiibwa Katonda alera abaana balinganze imuse mikono gyomuwe ekitiibwa omugambe nange nzikiriza okulaba ekisa mugambe nange nzikiriza okulaba obulungi bwo aha ajakola ajakukolera nawe ajakukolera Katonda wange nzikiriza okulaba obulungi bwe ajakukolera nawe Katonda akola ebyekisa ajakukolera Katonda wange okulaba obulungi bwe ajakukolera nawe Katonda alera abatalina mama Katonda alera sikiriza okulaba obulungi bwe sikiriza okulaba obugagga bwe tuwulira ku kanisa ajja kunkolera Katonda wange akakunkolera ekanisa ajja kunkolera Katonda wange ajja kukolera okikiriza ajja kukolera ekyo ky'oludde nga tolaba ajja kukolera kkiriza ajja kunkolera Katonda wange omugumba imba ajja kunkolera Katonda wange atalina mulimu imba Haleluya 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 church manange nga kyakitiibwa okubalaba mwena nga mukuŋŋaanye ku lwange wow wabona olinda Yesu kuba engalo omugambe njakulinda nange nkulabe ng'oli wesigwa sakala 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 we go nakulinda Mukama nange nakulinda Mukama mubiseera by'esito situla ddoboozi ery'obwengula buwulire ayaya nakulinda Mukama nange nakulinda Mukama mubiseera nga si kyeyi banange mwebale kutya nakulinda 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 Yesu wange kyakulinda mugambe ne mu bulumi era nakulinda musumba nnyonyi gamba nakulinda Yesu wange abasumba bange mwebale nakulinda nakulinda taata nakulinda kimugambe ndabye Mukama nga mwesigwa engalo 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 nakulinda Mukama sigende misirinze njakulinda mu kifo kino nsobola okukulaba amalabaza gogenda soluddewo nago mangi naye nakulinda mu kireo ku makya ne mu ttuntu nalindira wano ssebo okutuusa lw'ononnyamba mu biro ng'amaanyi gampette tugambe kyakulinda Yesu wange kyakulinda taata wange aya wakati
wakati mukuzirika era ndikulinda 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 wakati mu bibuuzo era ndikulinda nakulinda kale tukimugambe n'engalo ez'amaanyi Pastor Dennis, thank you. Asha Luvandi, thank you for coming. Tugende nakulinda wakati mu kikomi ky'omuliro njakulinda nga Lazaro bwe yali mu ntana nakulinda nga Musa njakulinda nga Yosefu njakulinda nga Kana ng'okuswala kunyize sikowe kukulinda okutuusa lw'ononyamba kale bandi akaseera kamwe wigo buli alina mu ku mazina tugende banange tulina obujulizi nakulinda mukama nakulinda mugambe nakulinda mukama mu biro nga sinina yanyamba nakulinda mukama nakulinda mukama wakati mu bibuuzo ebingi mugambe nakulinda mukama nakulinda mukama Hallelujah. Amen. Banange mukama yebazibwe. Amen. Banange mukama yebazibwe. Banange Yesu yebazibwe. Pastor Bugembe yayimba nti amavivi tegalimba. Musumba musoke yanjigiriza okufukamira wano nensaba. Pastor Dennis, olabye Yesu byakola. Bangambye Pastor Bugembe wali. Bwe bangamba nti ogenda kulaunchinga nga bankonfaminze guno mwaka, bangamba mwaka guwedde mu September. Ngamba nze ngenda tandikira waggule waabwe. Ngamba ngenda gambani. Engera abasumba bange bonna bwe batudde wano. Mbadde sibasuubira. Enzija wano ne ngamba flower. Ffe tuli baana banaku. Tugenda kwebaka kyabugazi mu maaso ga Mukama. Tumukabirire atuwe emitima gy'abantu. Mami Betty nakibuuka nsanyusa okulaba nnyabo. Nze ngamba bano abantu ensi byesaba sibirina. Bwe bambuuza ani akuzaala nga nsirika. Bwe bambuuza wasoma ki nga nsirika. Bwe bambuuza wasomera wa nga nsirika. Ekyobugagga kye nnina mu bulamu bwange bakiyita Yesu.
Sobola babwemba wano nkaba n'amaziga ne gampitamu kubanga mmanyi oyo yantegeera obulamu bwange bwonna. Laba Yesu byankoledde. Nagamba Mukama abantu tebagenda kuntegeera ebintu by'okusaba ssente mbimanyi bitiisa baba bamanyi obasabiriza ne bw'omwenyamu bw'oti ngagamba nti wuuyo agenda okulonkinga. Ne ngamba Omwoyo Omutukuvu ngenda fukamiranga mu kadiiro kange wano buli lunaku ekiro essaawa 2 nga nkuyita gwongabula emitima gy'abantu. Banange mbawa obujulizi Katonda mwesigwa. Pastor Wilson agenda kuyima amavivi tegalimba ofukamirangako. Abalokole tuddeyo ku mavivi. Okulebeeta abantu kugenda kuswaza naye bw'ona ofukamira mu maaso ga Mukama agenda kuleetera abantu. Kama yeebazibwe. Amen. Pastor Justin naye mmulabyeko, simanyi we mulabye naye mmulabye. Kati kanyimbe mangu abanene bajje. Victor jangu tuyimbe engule. Tuteeka okwambala engule. Bamekanga ng'ogenda kwambala engule. Banange jjajja wange waali simanyi waali naye mmanyi jjajja wange waaliwa. Zei Katamba anko wange banyi waali wano. Simanyi watufu waali naye mmanyi wa. Wuyo! Oyo ye anko wange yankuze emyaka 10 paka mugume we yanzija ewe. Kama yeebazibwe. Nzija mpola mpola. Ngenda kwanjula omwami wange. Tata. Terusobola kuyimba soko linde mzee atule. Wow! Soko sirike papa soko sirike. Soko sirike. See what the Lord has done. See what my God has done. Echibina feka. See what the Lord has done. Won't you see what the Lord has done? Won't you see my God has done? Won't you see what we waited for? Oh, won't you see the Lord has done? Temumanyi bwe mpulira. Pulira bulungi nnyo nnyo. Pastor Wilson, Pastor Justin yantwala mu office ya Pastor Wilson. Pastor Justin yangamba gwoli wa kumugugu jangu nkutwale. Musumba nasanga ali busy. Nangamba my sister you're asking for something that is impossible. Nengamba mavivi gange gano. Olimbo jakuja. Era bwe najja wano nengamba bana abaana mu kusaba Musumba yagambye ajja kujja tumuteeke ku kyoto. Wano we tubadde tufukamira buli lunaku. Ne tugamba ajja. Mu linnya lya Yesu ajja. Tewali agenda kulimba. Mu linnya lya Yesu. Omulabye. Amavivi tegalimba. Ofukamirangako. Okitegedde. Njagala kwebaza Yesu. Yesu yekka yabatwala ekitiibwa kubanga yankoledde ebyekisa. Njagala kwebaza Omwoyo Omutukuvu yekka yabatwala ekitiibwa. Bakama bange bantunuulidde. Nze ngenda sooka mbawo omuzindaalo tulyoke tweyongereyo. Engalo for Pastor Justin and Pastor Wilson.
mbalamusizza era mbassaamu ekitiibwa mu bitiibwa mmwe byonna. Congratulations, Grace. I love you and honor the anointing over your life. I am thankful to God for what He's doing. Nze mbeera yeeyo nenkulaba nempeebwa omukisa. I'm so happy that today you're here to bless every one of us. Nze wano ninga ali ewaka. I don't feel like a visitor. Wano ndi waka. Ne musumba wange ansabye nti nsooke nnyimbeyo oluyimba lumu. Nsaba munzikirize nduyimbe agenda kubeera nga waali awo. Munayimbako wamu nange. Awo wali we wali eddembe, awo wali we wali essuubi, sembeza kumpi nawe sewo. Awo wali we wali okuwona, bwe ntuuka nga mpumula, awo ku bigere byo bwe njagala okutuulanga. Yimma kumpi nawe, kumpi nawe, yeah. Kumpi nawe, kumpi nawe, yeah. Kumpi nawe, kumpi nawe, kumpi nawe, Yesu wetwagala okubeera. Kumpi nawe, kumpi, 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 kumpi nawe, kumpi nawe, kumpi nawe, Yesu, ay, kumpi nawe, kumpi nawe, Yesu, yeah. Okolole omukonoko osembeze kumpi nawe. Okolole omukonoko osembeze kumpi nawe. Okolole Golalo mukonongwe, golalo mukonongwe, golalo mukonongwe, sesabala mukonongwe, semeze kumpi nawe. Golale amukonoko, semeze kumpi nawe. Wanika ku mukono gwo nawe tuyimbe. Golale amukono, yeah, yeah. Golale
Chotya muchachi Nebola baba imba muchachi Twali bambi twali bayaye Neba tunda zake Gambira koni aje muchachi Baba loko baje muchachi Nebola baba imba muchachi Baba nazi zake bibi Wanaza, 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 wanaza Yimirira, yimirira, yimirira Wanaza, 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 wanaza bibi Wanaza, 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 wanaza Abajamwe mbuto songa mbele Nebola baba imba muchachi Happy Easter UCC Nebola banyimba Nebola batenda Nebola banyimba Yesu ya naza naza Abezi muje Akunazo nawe Wanaza Wanaza Abachala kalulu kaliwa Bali mando galo Dansumulu Bali pelo zalo Sirimba bali bali Mwali mando galo Kama dansumulu Bali pelo zalo Wanu wake bali ya Bali mando galo Mukama dansumulu Bali belo zaloza Sirimba Nezungano wana wange No wana wange Nepala neseno Baliwa Kuba katonda Yabande mwene songa Katonda Yabande mwene songa Katonda Yabande mwene songa Katonda Ayoko watasinga Wanike mikonosi Abachala ba Yesu jemli Bali bando galoga Mukama nansumulula Abayusisi mwandaba Najana ngembera mbi Bali wabana Zero Twalengera yusisi nga Bishop agenze Abantu bayogera nti UCC wedde naye laba ekibuga kyemusiitidde bano kanisa yeyongera Katonda yabadde mwene ensonga Katonda yabadde mwene ensonga Katonda yabadde mwene ensonga Katonda ali omubazi asinga Sumba Serumaga jangu Bishop jangu Mera bogera keye nasa na kuwashima usingane uja Katonda byakola Katonda yebaziwe byakuze Lengera abana bose tute Lengera ekizimbe kyemwasitudde Lengera ekkanisa etundulaga omuntu
naye Katonda yeewuunyisa laba byakoze musajja ono. Bishop 1 2 kirira Bishop kirira Bishop kirira Bishop kirira. Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda yabadde mwene ensonga, Katonda alyomu majasi. Kirira musumba Nyonyitono, kirira musumba Nyonyitono. Kirira Bishop kirira yamuka ya ochaina stamina. Lwaki newoomukyawo omunyini alina feva, lwaki yayita banne we baalemwa alina feva, guno omwaka oyite banno we baalemwa alina feva, wanika emikono nti oyite banno we baalemwa alina feva. Katonda wange, I need a miracle, kolerayo ekiyonyo, sabayo ebyamage, sasiro bankutawanya, we bituuse nkwetaaga, kolerayo ekyewunyo, akolera ekyewunyo, lengera abantu bonna, tulina Katonda waffe, akola ebyamagero. Give me a full stop. No. Nyumiza emboozi eno nina embeera mwe nali mpita, nga buli kimu kyekyanga, nga n'ekkanisa yekyanga, sente zaatubula ennasanaawo, nga buli kimu kyekyanga, konze Katonda wange I need a miracle. Wali oyiseeko mu mbeera nga buli kimu kyekyanga, ng'akasente kekyanga, nangenze gye zaggala zonna, konze Katonda wakola ebyamagero, wazuukiza Laazaalo wadde nga yafunda, konze Katonda wange kolerayo ekirewonyo, I need a miracle. Okuleekaanya ebyuma si kwe kukuba ebyuma nnyo, kakuba empolampola nnyumiza abantu bano. Nanoonya sente zaabula, nensiiba nensaba nga sente zekyanga, ttaka lyekyaki balitwala nga buli kimu kyekyanga, konze Katonda wange I need a miracle. Waliwo olumu bw'oyita ewantu ng'okuggyako miracle, ng'amagezi gakumye beti nakibuuka tuwulire. Naloota ekiro nga wali wampa ne ssente, nga mpanna obukadde 5, kirooto kyange. Ne mmusanga ku makya nga tambula, ne mugamba nakuloosa ekiro, nga mpa ne ssente. Oba ono omusajja yali yigadde mpolampola, kakuba empola ng'abali ku Sheraton, ng'abagagga balya ssente zaabwe. Ne mugamba nakuloosa ekiro, ng'ompadde $5,000,000. Ne mugamba naye tofaayo, embeera ewaffe yatabuka dda. Omanyi bw'oba olina embeera mw'oyita buli kimu era ky'oloota. Koye mwana wange, gyonna tunze ettaka lyange, nafiisizaawo $5,000,000, ngenda kuzikuwa enkya. Nakeera ku makya ne ngenda ku banka sente nazireeta, ne nvaayo ku banka n'obukadde 5 weddu.
konze katonda wange ng'okola ebyamagero wayise mu nju yaffe n'okola ebyamagero kale kati mpanisa emikono gyange sabayo ekyamagero Yitako mu nju yange kola ekyamagero ebyaddala ayite mu nju zammwe akola ebyamagero Yitako mu nju yange kola ekyamagero wanika emikono wanika nti ayite mu nju yammwe Yitako mu nju yange kola ekyamagero wanika emikono ayite wammwe akola ebyamagero Yitako mu nju yange kola ekyamagero imba I need a miracle I need a miracle I need a miracle I need a miracle yamba baliwo abagala miracle I need a miracle I need a miracle I need a miracle amavivi tegalimba ze nnina obujulizi Vivi tegalimba amavivi tegalimba musumba lengera nje yakujja Vivi tegalimba kubanga oliwa baserebu bakuna abasinga baali banaku abanene bakuna abasinga twali banaku twava ku bugaali ne tuvuga bima ng'ojjeko navi abalala twali bana olaba ne Museveni Yali munaku Bobi Wine Yali munaku ne basumba baffe Yali banaku ne Grace waffe Yali munaku waliwo wana abaali abanaku nnyo aliwa gwe yajja munaku nnyo Yali munaku ani eyali omunaku nnyo akalulu kakube yaswale star ani yabeerako mu kyalo Yali munaku ani yalumwako ku nvunza Yali munaku ani yabeerako mu kyalo Yali munaku ani yagendako emugga Yali munaku ekidomola ekitonya Yali munaku banange twali banaku nnyo Yali banaku ani ajjukira ebikookoma Yali banaku wano waliwo amanye ebikookoma Yali banaku ani yakozesa ebikookoma banange twali banaku nnyo Yali banaku mbuuliza oyo gw'oyimiridde naye Yali banaku tigwe omanye ebikookoma Yali munaku mubuuza omanye ebikookoma banange twali banaku nnyo Yali banaku ani yasikako akagaali Yali banaku Yali banaku ani yafukako ku buliri Yali banaku banange twali banaku nnyo nnyo Yali banaku mutuleke bwe twevuga mutuleke Yali banaku saala n'okusiiba Yali banaku okusiga n'okusinza Yali banaku banange twali banaku nnyo nnyo Yali banaku ani yasulako enjala Yali banaku ani ajjukira omujaaja Yali banaku twali banaku nnyo nnyo Yali banaku mugambe abaana bammwe Yali banaku tebavanga katonda wammwe Yali banaku kubanga mwali banaku nnyo nnyo Yali banaku banange twali banaku nnyo nnyo Yali banaku mugamba abazzukulu bammwe Yali banaku tebakyawa katonda wammwe Yali banaku kubanga mwali banaku nnyo nnyo Yali banaku twali banaku nnyo Yali banaku ne musumba waffe Yali munaku kabe pasita bugembe Yali munaku banange twali banaku nnyo nnyo Yali banaku baliwo abaali abanaku ennyo Yali banaku tinaye katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola mwana gwe katonda w'omunaku akola Katonda w'abanaku akola kuba enduulu ennyumba ya sitaani eyidde kuba enduulu kuba enduulu ennyumba ya sitaani eyidde kuba enduulu kuba enduulu ennyumba y'abalumbe eyidde kuba enduulu kuba enduulu ennyumba ya sitaani eyidde kuba enduulu siwulira nduulu enduulu enduulu siwulira nduulu kuba enduulu kuba enduulu give me reggae si concert yange give me reggae anything reggae wano waliwo
waliwo abamanyi regi kolamu wansi kulaba wamma abantu ba UCC mbagala mumanyi katonda mmwe digida Betty Nachimuka, we love you. Sibalaba. Where you got him out? Okay. Uyo aita muchivinda. Nomo kukumeo. Akutane chitala mungalo. Buli mulabe wa mukakanye. Wanika mikono wako sibawulira Batimayo teyasirika Weyawulira nti Yesu ayita agasajja gamugamba asirike Batimayo teyasirika nti Yesu Katonda wange omwana wa Dawudi osasire Yesu akolere lero oba wanonga n'abolaba omwoyo ali wano kati muwulira ali wano wanika emikono ali wano kati muwulira ali wano lero ekibiina Batimayo teyasirika weya sibawulira agasajja gamugamba asirike wadde sirimu yakugamba osirike Batimayo te wadde amabanja gakugamba osirike wadde embeera yakugamba osirike sibawulira musumba Serumaga teyasirika pasita teyasirika ne bw'otandaga budde era lwe lusembayo wemmula musumba Kayanja teyasirika musumba Serumaga teyasirika musumba Semakola teyasirika ne pasita Bugembe teyasirika bannange wano teri kusirika tujja kumuyita ebizimba bibule nze kyembagamba nti teri kusirika tujja kumuyita amayute gabule nze kyembagamba nti teri kusirika tujja kumuyita bawala bafumbirwe nze kyembagamba nti teri kusirika tujja kumuyita abalenzi bawase nze kyembagamba nti teri kusirika tujja kumuyita emizimu gidduke nze kyembagamba nti teri kusirika tujja kumuyita ebizimba bibule wanika aya adalala teri kusirika alina sirimu teri kusirika gwalina amaba teri kusirika ayita mu mbeera teri kusirika tujja kumuyita emizimu gidduke tujja kumuyita amabanja gabule tujja kumuyita abawala abafumbirwe tujja kumuyita abalenzi bawase tujja kumuyita ebizimba bibule tujja kumuyita ennyonyi olinnye tujja kumuyita emizimu gidduke tujja kumuyita obwavu bubule tujja kumuyita kalulu sikawulira ali wano kati muwulira ali wano lero webale Grace obudde bumpadde webale ekitima kyompadde nsibulanga mbaniriza nga munaano gw'omunaana nyinayo ekivulu ngenda kuweza emyaka 2 mu ndongo tugenda kuba ku Serena ne mutajja kumpagira balokole nange sijja kudda mu bintu byammwe nga munaano gw'omunaana ku Serena mujje mumpagire nyinayo ekivulu omwoyo we ajja kubeerayo ku Serena muwulira ajja kubeerayo. Thank you, God bless you. Hallelujah.
wa Mukama. Situla kubiwa watilo byo situla kubiwe gwabega moyo situla kubiwa watilo byo situla kubiwa watilo byo situla kubiwa watilo byo situla tonde kama begantu kanyano mutindo situla kubiwa watilo byo situla wanika kumukono gwo mugambo moyo mutukuvu kwegayiride tonganya kuva wano nga bwenzize Katonda yangu yebigere yangu irizako moyo wa Mukama nyangu yako koyo kwavula moyo ndi mwana nkwetera zirusako moyo wa tata zirusa utukirize ukomeze w'emyaka fena tumugambe bwe wamamire si yatondwa mangu wamamira Yesu yava mutanda ukiboha kumagenda wawande tungulifuketa kechi etokona timanyi na yamani situla kubiwa watilo situla etokona timanyi sabamanyi moyo situla kubiwa watilo situla imunafukurageze seiza situla kubiwa watilo mugambe moya yamba banakukutunulide ositule onyambe kubiwa watilo byo situla waniko mukono gwo mugambo moyo nyangu ya omwoyo nyangu ya ali mumbeera ng'okiridde mu mugambe nyangu ya ali mumbeera ng'ogikoye mugambe nyangu ya omwoyo yangu y'ebigere by'abanafu omwoyo afuula abanafu eky'e ly'amaanyi omwoyo yangu ya nange nyangu yako omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu yako omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu yako kimugamba wowoli omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu yako omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu ya omwoyo nyangu yako omwoyo
Omwoyo wa Mukama, omwoyo wa Tata, miaka 10 mu mwaka gumu, yesala yange, omwoyo wa Mukama, nyangu yako, ulira bwenkukabira, ekanisa omwoyo, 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 ekibiina yimba nyangu yako, nyangu yako, Tusabe muyimirire, omwoyo, saba tudayimirire, omwoyo, kubeerawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo nga twaniriza omusumba waffe Dr. Joseph Lwamaserumaga ku lw'omukolo guno ogw'okutongoza albamu eno eyasitula mu mbeera ya Grace Mugume. Mu mbeera eyo katumwanirize bassebo ne bannyabo. Ekitiibwa tukyongere omwoyo omutukuvu n'engalo ezisingawo. Nyakusaba omugole bamfunira akatebe atuule wano. Abagenyi baffe mwenna kansabe mutuuleko. Abasumba, abaweereza mu biti eby'enjawulo abali ku mukolo guno, Kangament all protocol observed. Nja kuba ndokose nnyo. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Ekyaliko Easter, happy Easter to everyone. Bannange mwebale kujja. Mwebale kujja mu bungi bw'emuti kulongi ya muwala waffe Grace Mugume. Oba n'abamenye protocol okuyita mwami Mugume ajje wano. Ekirungi yenze yabagatta so nkyali priest. Nze nkuyise ssebo anaakwanjula. Naye ensonga ze tugendamu nsonga z'amaanyi. Kama yeebazibwe. Omwami Mugume temulabanga naye y'ono akumye Grace. Hallelujah. Kaakati olw'okulokola ebiseera ngenda kusaba alina album oba gye tuzze okulonkinga nze ngisabire busabizi kubanga nze sijja kuba na bigambo bingi. Waliwo abaategekeddwa okwogera, nze njagala kukola kya mwoyo kyokka, naye okukikola obulungi mu buwombeefu. Ngenda kusaba abasumba bonna bajje, ne basumba Andrew mwenna mujje, n'abakadde mujje tusabire wamu ensonga eno. Tujja kuba tumaze ogikwata kunga bakabona tugiweeyo esayidi endala. Abasumba mujje tukolera wamu nga tiimu. Grace muwala waffe tubadde naye emyaka giyitamu 2. Muwala mulungi, ate olwali olwo ne mwami Mugume najja nga tubalaba bantu balungi. Mwebale kubaagala. Abali wano n'abali online tuli basanyufu nnyo okubanga akawungeezi kano aka Easter tukamaze mu kifo kino ku mukolo gwa Bamugume. Kale Grace Mugume naye ne mwami Mugume mwali. Kale
tugenda kusaba essaala za mirundi ebiri, emu eva mu bakadde omusumba Andrew Ssemakula ajja gisaba, endala nja kugisaba ng'omusumba mu kifo kino, tukkiririze wamu, tujja kuba tumaze okulonshinga mu nsi y'omwoyo. Katutandike n'omukadde. Mukama omulungi, twagala kukwebaza kubanga oli mwesigwa mu buli nsonga yonna. Tulabye obulungi bwo, tulabye engeri gy'oyimusaamu Grace ng'omugira ddala wansi mu lubungo. Laba ne wano w'omutuusiza, ekitiibwa kisaanira ggwe era ggwe wekka. Mukama, tuwayo alubamu eno nga tukiteeka mu mikono gyo. Tumanyi nti buli kizaalibwa Katonda kiraba omukisa. Tusaba ayi Mukama, obanga ab'ensi bakola ebyabwe, Sitaani n'abitunda eyo mb'ensi, naye ibanga tebirina ne kye bigatta ku bwakabaka, tekisinga nnyo eri abaana b'obwakabaka. Mukama, kino kiina kye kigatta ku bwakabaka. Tusaba ayi Mukama, buli muntu yenna anaawuliriza alubamu eno, leka ayi kabaka abakabaka aweebwe omukisa. Gitunde ogitwale, ogisusse mu Kasubi, ogisusse mu Kampala, ogisusse mu Uganda, ogitwale mu mawanga ag'enjawulo. Leka egende mu Amerika, mu Australia, mu Asia. Leka ekome ku mitima gy'abantu, eyingire n'eyo yonna yonna ennyimba zino Mukama, eyo Grace gy'atasobola kutuusa bigere bye, leka bituukeyo ayi Mukama. Buli anaaluteekangako, ebizibu ebinaabeerangawo binaasaanukanga, byonna no ebinaakolebwanga ekitiibwa kinaddanga gy'oli ogulumizibwe, okuyita mu linnya lya Yesu mwe tusabidde. Amiina. Era kitaffe mwoyo omu, olunaku luno tukwebaza nnyo ku lwa muwala waffe Grace, era tukwebaza ku lwa omwami n'omukyala wa Mugume. Weebale Katonda waffe gy'obayisizza n'obubaka bwe wateeka Mukama mu nnyimba zino mu mitima gyabwe ne babuweereza. Olunaku luno nga bavuddeyo okutongoza oluyimba luno, tubeegattako ng'ekkanisa okusaba ekisa kyo n'okuganja ebiva gy'oli, okuganja kw'otadde ku nnyumba eno Mukama. Tusabye okuganja okwo kubeere ku nnyimba zino, era tusabye amafuta ag'Omwoyo Omutukuvu wonna bwe zinaakubibwanga kazizzeemu abantu abalala amaanyi, kazireete obulamu obuva gy'oli. Omuntu wabwe ow'omunda azibwe bujja, wabeerengawo ekisa Mukama, n'ekisa ekyeyongerayongera. Mukama, tusabiddeko ne ssente ku lw'ebyo by'otadde muwala waffe olunaku luno nga tulonkinga, wabeerewo obugabirizi obumala tusumuludde okuva mu ggulu, essente mu dola, mu pound. Mukama, yonna obuweereza buno gye bunaata, ennyimba zino gye zinaatambula, ne mu shillings ne mu mawanga amalala. Mukama, obulungi bwo bweyongereyongere, era twongere okwanjula muwala waffe Grace. Tusabira ebirabo byonna bye wateeka mu ye byeyongere okuvaayo. Omwoyo Omutukuvu maamira prosesi yonna esigadde. Tukwebazizza Mukama mu linnya lya Yesu. Amiina. Tweyanza nnyo abasumba. Akati